Karibu temu nyombi y'abakuumaddembe bamusanze n'ensawo mubadde Jambia kw'ossa ne pikipiki okutali namba plate kw'abadde atambulira ng'olwamala okutema Ssemujju n'addukira eno. Ono atwaliddwa ku poliisi y'ensangi wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi ng'eno asanzeyo Ssemujju ng'amulindiridde, wabula Ssemujju olabye ku musajja ono n'ayunguka amaziga. Yennyini ayantema ne vidiyo yennyini ogiraba nti n'engato zeezo n'akatisaati kayambadde munda keeko yoyo yennyini era namukwata vidiyo. Ssemujju ategeezza nti ekigendererwa ky'omusajja ono kyali kyakutemula nnyini kifo we baali ng'asambaze n'ebizze byogerwa nti baamutema lwa kusangibwa na muka musajja. Ayagala kutta nannyini gadeni gye bayita Laplata, nannyini Laplata n'ampita mukase ku musajja. Bwe natuuka mu maaso ge n'aŋŋamba ye w'amagye, yagamba nti w'amagye kwe kutya ne nzijayo essimu n'emukwata vidiyo mu kyama. Tekiriyo era tekiriyo byali bya bulimba tekiriyo. Agamba nti Nyombi yamuteegadde ewuwe n'amutema oluvannyuma lw'okumukwata katambi nga yeebazizza abakuumaddembe abasobodde okukwata omusajja ono kw'ossa n'omugagga Golawire amujjanjabye wamu n'okulaba nga Nyombi akwatibwa ng'agambye nti omusajja ono tasoose kutemula ye yekka nga zatta abantu bangi. Ebitongole by'okwerinda byonna ne neebaza ne gavumenti omulimu ogukoleddwa, naye nga nsinga kwebaza poliisi yaffe y'ekitundu yayanguwa kubanga nagenda okutuuka ku kalwaliro we bampeera first aid eddakiika nga 3 poliisi yali yatuuse dda, era neebaza ne mukama wange Gorora naye yampadde obujjanjabi eyo nga saddaaka kwabo baali bateneddwa ne babadde agenda okutema akome ku nze. Ye mwami Gorora yeebazizza Katonda eyabika ku Ssemujju Akasubi n'aba ng'akyali mulamu n'asaba ab'ebyokwerinda okukunya Nyombi ayogere abalala baatemula nabo. Twebaza Mukama Katonda kuba embeera gye nasangamu Abbasi yali simanyi nti anaawona, naye neebaza Mukama Katonda olw'okubeera ng'amuwadde ekirabo eky'obulamu. Era neebaza poliisi ya Nsangi wamu n'ebitongole ebyokwerinda byonna bitaddemu amaanyi okulaba ng'omutemu ono akwatibwa. Neebaza nnyo DPC Nsangi, webale nnyo ebitongole bya Ssemwayi. Abantu b'ensangi olufunye amawulire g'okukwatibwa kwa Nyombi badduse Zambwawo okugenda okumwerabirako nga bano balabiddwako nga bakwatiridde ebbali w'oluguudo nga betwogeddeko nabo bakubaganya empawa ku ky'okutema Ssemujju. Bubi nnyo otayinza kuddira musajja munno n'omutemako omukono nga tomanyi naawe enkyogira bw'oti yakola kibi nnyo. Ennaku nnyingi nnyo nga bamutemyeko omukono era ntuuse wano ne baŋŋamba omutemu bamuleeta ne ŋŋamba kanyangweko ndabe ku mutemu ogwo era mulabyeko wali munda we bamutadde ne pikipiki ye ne mulabako neebaza Fande Kato okulwanya tate kuba wano Ssaalongo. Nyombi aggaliddwa mu kaduukulu ka poliisi y'ensangi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Annette Namatovu yakusakidde emboozi eno ku Rakees TV Agalero.